okusinzira Kampala Uganda mujye baleko gye mukwasaganya muli mutya nyongero babuuzaako n'okubatumirako n'okubalamusaako nnyo abasiiba mwe bali kusiiba buli omu ngaomanyi nti oli musiraamu osiiba okola bulungi munatera okumalako ekisibo mwongere okusiiba kakati Rose Construction iyo yakuzimba make sure onoonya kampuni eno weeri wonna baleke nti bakuzimbira enjuyo ku 0788894975 bakubire simu yogera ne injiniya waabwe bajja kuba kuwulira ebiddirira mulabe enteekateeka z'okuzimba ate bwe zinaabeera kantandikira ku musajja wammwe owa People Power amanyikiddwa nga Zaake Honorable Francis Zaake Butebi ono omukulu amaze ebbanga ng'ali mu hospital oba mu ddwaliro ng'apokyapokya n'ebiwundu oluvannyuma lwokuba nga yakwatibwa emabegakaawo ndoza yakwatibwa 11 last month yes yakwatibwa ng'ensonga ezaamukwatisa wali ebuswa bulongo ng'agezaa okuba nga distributinga mmere eri abo ye bagamba abaali obi abaali mu mbeera embi ennyo ngatishi ahi had no option okujjawo kubanga atandika okubanga abayamba bwe batyo bano gabire mmere olunaku olwo polisi yajja n'emulya ne bamukwana ne bagana ne bamuggalira gyeyamala akabanga akawererako ddala nga talabibwako paka oluvannyuma agenda okugibwayo ku polisi okumuliriizinga okumugaba mu kkooti mujjukira mumeta nakkataana nga tamanyi nakiri ku nsi oluvannyuma kkooti n'agamba musooke mala okugenda mumujjanjabize omukulu oyo yasooka n'ajjanjabibwako ku Iran Medical Iran Uganda Medical Iran Uganda Medical gye baamujja ne bamutwala mu kkooti olava mu kkooti baamuwolekeza Lubaga Hospital gy'amaze akaseera ng'ajjanjabibwa ebintu bya Zaake bino baddemu katemba mungi nnyo yajja n'akola speech y'ejjuuzi n'ayogera byonna ebyamutuukako mwabimanya kyemmanya abasinga obunyire speech mwagisomako then olwavaawo polisi nejja nemwanukula juuzi Minister Kani Obiga yagenze n'abagamba Zaake teri yamukoonako bwe yali ali mu mmotoka wansi ng'alipatule mutwala mbu yafuna oba kititiriri nala niko kubanga yetuusaako obulabe speaker kyava mugamba munnange minisita jjangu tulagemuko engeri Zaake gye yetuusaako obulabe twegamba bizibuzibu si byanku ne anyway omusajja amwa People Power Zaake alabikanga embeera egende kuba ku matu era nga bw'atyo yasobola okubanga olunaku lw'eggulo yasiibuddwa bw'atyo alabike nti yalekerwa maka ge agenda afune more medication okusaako n'adegedeo ku mukyala we yatugambye nti mwami Zaake bagenda kwongera okukolako physiotherapy n'okwongera okulongoosa ku nsonga y'amaaso ago amaaso ge simala mbulungi nnyo olwonyo kwanga mbu gaafuuyirwamuko ebintu ebitategeerekeka so ye mukulu Zaake yatwadde mu maka ge ag'e Nalumunye asobole okuba nga afuna obujjanjabi ate mwongere okuba nga musabira kyali yona yongere okuba nga aterera abasajja so yoyo mukulu Zaake Francis bwato bamuta yagize yakubye ku matusofa awetuyimiridde nze bwasoemanuel tuli ku lifestyle nga bulijjo.